bannakibiina ki NUP okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bakedde kweyo ku kitebe ky'ekibiina kyo Makerere Kavule okusobola okwetaba ku mukolo gw'okutongoza okuwanisa bannakibiina abapya wamu n'okuteeza abakadde olwo kimu kibeere mulaala. Wano president w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu w'asizi n'alabulawo bonna bagenda okuwanisa bannakibiina nga bwe balina okwewala okukozesa abavuganya kubanga kye babaagalako ge kubakozesa olwo ne babasuulawo. It is not a Rubongoya struggle. It is a struggle of the oppressed people of Uganda. Kyagulanyi agamba nti enaana enyigira mu kuwanisa bannakibiina ku lw'omuntu kinnoma olw'ebyobufuzi wakula mu lwambagirawo. We have not selected candidates, and even when candidate selection comes, you know the process that we go through. So, if you as a coordinator who's supposed to be serving other people, you reduce yourself to serving one person, that is corruption, and you know exactly how we deal with corrupt people. Ono wano walangiridde nga bwe bagenda okuddamu okutalaga ebitundu by'eggwanga obuto nga bakutuuka mu buli nsonda y'eggwanga nga bwe basooka okukola. Ssaabawandiisi w'ekibiina kyo David Lewis Bongoya wamu n'akulira oludda olwa gavumenti mu palamenti Joel Ssenyonyi basaba ab'ekwendo obutagezaako kulemesa nteekateeka zaabwe kubanga byonna byebakola biri mu mateeka nga yenna omusirikale n'abalemesa wakulamula ku mutendera gwa kinnoomu oluvannyuma bagatteeko ekitongole ky'akolera baneera bategeezezza nga kkaadi y'ekibiina bw'eri yasiringisi 10 lwokka. Registra okuva mu constituencies 353 ez'eggwanga lyonna, districts 146 ez'eggwanga lyonna ne sub-regions zonna ez'eggwanga. So bano abantu tubadde tubatendeka ennaku zino ebbiri era tugenda basindika kati bagende batandike okukakalabya emirimu okulaba nga bawandiisa bamemba ba NUP. Then buli kaadi ya NUP ya nusu 10 zokka. Tuwoninze omuntu yenna oba wa magye oba wa poliisi aleeta ndala okukyankalanya abantu baffe bano oba kubakwata oba ki, tujyamu handulinga ye nga ye. Yes, ekitongole oba kya poliisi oba kya magye nakyo tujja kikwasaganya. Babakulembeze mu kibiina okuli badde abaka ba paalamenti n'abalala walwa bye boogedde ku kuwandiisa kwa bannakibiina obupya. Alowooza nti omwana we tagenda ku ssomero oba waliwo ekigaanyi, buli alowooza nti muzimbi, buli alowooza nti alina amakuba amakuba alina okuba amalumi, buli alowooza nti eddagala lirina okubeera mu ddwaliro, yandibadde n'ekkaadi ya NUP kubanga kye kitulaga nti tulina olutabaalo olw'okulaba nti Uganda ejja bakubiriza yonna yonna gye muli musobole okwenyigira mu registration zino ate ekkaadi zammwe muziterekeza bulungi kubanga olutabaalo essaawa yonna lugenda mu bannakibiina balina okumanya nti kino si kya muntu kinnoomu. Luno olutalo lwa kununula Uganda eyawamu okuva ku ffenna ebitunyigiriza, enguudo embi, amalwaliro omutali ddagala n'embeera endala nnyingi ezitunyigiriza, emisolo egisusa obungi. N'olwekyo bw'oba okola obuvunaanyizibwa obukukwasiddwa olina okumanya nti toli ku kikyo, toli ku kya NUP wabula oli ku kya munnayuganda anyigirizibwa. Bammemba otuba tujja akamwenyo ku matama nti tugenda kujjawo kino abantu kyebabadde boogera era kaadi za NUP za miliyoni 200 za miliyoni 10 kati baabawandiisizza abantu, kitegeeza tugenda mu kakuŋŋunta, kigenda kuyambako NUP ku ground erina abantu bameka. Tugende mu kakuŋŋunta mu constituencies era mwe bamusajja mukulu mbasaasidde, bw'oba omanyi obadde mu bukulembeze gwe nga tokomawo ku ground ng'obeddeyo waggulu omanyi ne bagenda kuwa buwikaadi osembye. Kinajjukira nti mu kulonda kw'omwaka 2021 bannakibiina bangi baweebwa kaadi nga tewali kamyufu ng'oboolyawo mu kalulu akabindabinda ka 2026 kanditagisa enkola eno mu kugaba kaadi z'ekibiina ku bifo eby'enjawulo. Haruna Luwangula, Delta TV, wane Makerere Kavule.